ngenda kukubira ku manyira mu bantu. Nagano kukusama abantu bantu. Zendi wunzika. Nagano katibana be bantu. Zendi wunzika. Mpamu akatibwa katono. Kuba tayina kyoli wenna wenna tayina kyoli gendi. Tayina kyali. Zo musajja kasamwambula. Tayina kyoli. Akatibwa kutikatwa bwana. Ona gana yogera bintu byekisiru. Mbo musajja kasitamwambula. Obata chaina chaina. Obata chaina chaina. O kati ebintu byanga obi tutte. Oya bina. Bonyambula. Ebintu byanga obi tutte. Oba nza basigadde. Oba genda kukuba ko yimba byonga. Oba wera gachi. Oba wera gachi. Okwera gachi. Oba wera gachi jiendi. Okwera gachi. Wachi wera gachi. Oba mbula ah. Abakazi mulekera okwera ebintu byekisiru. Ba aloza tino. Buchanga unze ndi musajja wa 12. Enchi. Ku enchi. Abasajja bakagalo. Yes. Enkumi mmeka. Enkumi kwa bala. Bakabera na ye emirundi emilioni yes. Kakati nze. Nzo nze yakamwagala ko emirundi sina mingi na nyo. Kozi nakakwagala emirundi ngemika. Ah, onti obodde. Onti. Ah. Nakamwagala emirundi emeka. Nakamwagala emirundi mitono. Emirundi nga gumwe bilinge guruwa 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 ataji singa kuata bukwasi kokamba aweze minne 12 ono full toyogera binji ono full kaka natoyogera binji bakamanda kwa emirundi milioni 4 twali buzibu calculation omwana wo kuba mwana wo musiru nga gwe tatawe calculatele omwana wo Katonda tro mwana mumukumukole. Kaweje tro mwana. Atene shana shilinga chisiru. Kuri muntu ale watata kwena woli tata. Eh ndi chichi. Nyoko. Obusiru abukuri. Siri tata ndi chindimbwa. Ndi kasiye wakana ko. Yesa ga kana ko gafa. Ugenze, uli agenze. Senga kana ko gafa. Mwana hizo kupenda president. President wa wanza sobala kusala president ngabonda.